ekyo Zari yakoza atya? Zari mama baby mama wa Diamond nalabyeko Diamond yao n'abaana ka video wakatuwe bogera ku nsonga zawe bayawukana batya batuziza abaana baabwe tetugeya kazanya. So ensonga eno yabadde mu mbadde banga abaana bano bali ne Diamond ebang emabega kawa bayigiriza swimming he was co-parenting as a parent n'abaana. So ka video yako omwana abuuza kitaawe kyenategedde ko Zari alaika atuuza abaana baabo Tifa ne Tata Watali. Tata Watali. Anga omanya era abaana be babuuza oba why don't you stay with daddy fene wana tata lwaki ajawo buzi wano n'agenda. Zari nga ye being a parent being into a muzungu yakulira South Africa jabira abaana be era ye ye n'abanyonyola nanga tata amoyo munnange kyeyankola yatulekawo n'afuna abakazi abalala mwanange Tifa oli mukazi ogenda kulokola ki mukazi munnange kyali bwekiti tata wo bwamala yanga bumuzunza wiya afunye omukazi omulala muno mwata zunziza yali video vixen mu video ye iyo najizanya muno mwe bamutayirira obukulu nazala akana ne mama ne ko parenting ngo msaji akulage bisambi kali kakati naye nedda dala abantu abo dala mu ko parenting nedda banga chikula family eno bategera sentence chechi kakati omwana angaliawo mbu ana Zari mkazi gwe kakati mnange Diamond bubatu sawo nga mwana munna ayagala basadde baddemu hey. Ngeraba ayagala bakolagane abagatta obwana ba international schools bubabugezi nnyo solo bu prepping ne kama nye nsonga wezi gye walinga beno wafa ba muogo kakati Shakibwa mu nsonga zino musajja watu ono omwana wa omuto emyaka 2 mu 2 owa Zari yewo yiwacho kabu urutambura urutambura.